Lirangirira era lyaniriza Bannayuganda bonna abato, emyaka emito, okwegatta mu general recruitment exercise ey'omwaka guno 2026. Tulina levels nyingi zetwagala mu recruitment drive eno: abasomye mu disciplines nyingi ez'enjawulo, naye n'abalala betusobola okuyita regular forces oba general qualifications, okujja okwegatta ku kibinja kya UPDF. Abantu betwagala nga recruitment egenda kutandika 10th of June, twetaaga nga olina ebyetaagisa, okuli nti olina okubeera Munnayuganda ate ng'olina national identity card. Ekyokubiri, olina okuba nga oli mulamu bulungi era ng'oli mugumu, lwakuba bwe tuba tuli recruitinga tujja kutwala abo betunaaba tufunye, tubayise mu buwaayirizo obwa medical examinations n'ebirala. Olina okubeera Munnayuganda ow'empisa era ng'ogoberera amateeka ag'eggwanga era nga tolina criminal record yonna. Ekirala, bonna abaagala okutwegattako balina okuba nga balina ebbaluwa ezibawandiikiddwe kuva ku LC1, LC2, LC3 ne gombolola internal security officer oba district internal security officer, ofiisi ya RDC. Era abaapplyinga balina okuba nga bava mu kitundu ekyo bwe bafunye ebbaluwa z'aba LC ne DISO ne RDC. Bwe tunaaba tuli recruitinga abantu bano, bigenda kubeera, applications zigenda kubeera online. Mwe baziyita kalimagezi. Abantu bajja kuteeka application zaabwe ku mitimbagano, bajja kuteeka application zaabwe ku mitimbagano ya UPDF eyitwa recruitment.updf.go.ug. Ejja kuba egulwawo okutandika n'ennaku 10 paka naku 24 za Juni 2026. Bwe tunaavaawo, abanaabeera baapplyinze era nga batadde ebyetaagisa byabwe bajja kubeera shortlisted, era tuddemu tubawandiike ku mitimbagano eyo eya UPDF website, ku disitulikiti zonna ne city halls notice boards, kuva olusooka olwa Julayi paka 14 Julayi. Ate nga physical recruitment mu districts ne cities ez'enjawulo ejja kuba etandika ku nnaku nga 20 za Julayi paka olusooka lwa August 2026. Bwe tuba tuli recruitinga abantu betujja buli mu district, tugenda tujja kuba tugoberera calculations eza Uganda National Population and Housing Census 2024, kyekijja otulaga abantu bameka betujja mu buli district oba city. Abantu betwagala ku recruitinga kuwegatta ku UPDF, nga bwe nabagambye, bali mu bitundu bya njawulo. Tusooka n'aba general recruits abajja kuba balina certificates eza Uganda Certificate of Education oba O level ne Uganda Advanced Certificate of Education, nga balina okuba balina emyaka 18 paka 22, ate bya bya senior 4 oba senior 6, omwaka 2024 ne 2025. Tujja kwetaagayo information communication technology specialists abalina masters, abalina degree ne diploma mu bukugu obwo bwa ICT. Tujja kwetaagayo ba engineers and logistics experts nga balina zi masters, zi degree, zi diploma ne certificate n'emyaka 3 y'experience mu bukugu bwa engineering and logistic management. Tujja kwetaagayo ba aviation professionals, abavuzi b'ennyonyi nga ba pilot instructors, ba pilots, aba engineer abalabirira ennyonyi, aba aircraft controllers n'aba meteorologists. Tujja kwetaagayo abannayuganda mu bitundu byokwe health services, what, mu bitundu ebyobulamu, mu bitundu ebyobulamu, health workers. Tujja kwetaaga ba specialist doctors nga balina masters degree, ba medical officers, ba pharmacists, ba nurses ne ba allied health workers. Tujja kwetaagayo abakugu mu byamateeka nga balina zi degree ne legal practicing certificate ne myaka wakiri 5 eya practice mu bintu by'amateeka. Tujja kwetaagayo abasomesa aba secondary school ne ba primary school, ate bonna nga balina okuba balina zi degree. Tujja kwetaagayo n'ab'emizannyo, ba sports personnel, abalenzi n'abawala, myaka 18 ku myaka 30. Era bw'oba nga wali wegaseeko mu competition yonna eya national sport wano mu ggwanga lyaffe, era ng'olina obujulizi, kijja kubeera kikwongerako amaanyi nti tukutwalire ddala ddala ojja oshayiningire mu UPDF. Tujja kwetaagayo ne ba social scientists oba abakugu mu bintu bya byembeera y'abannansi nga balina zi degree mu social sciences ne psychology. Tujja kwetaagayo n'abayimbi. Tulina UPDF band, tulina arts mu UPDF, tulina department gye tuyita UPDF sports and culture. Bw'oddako culture, tulina ba band, tulina entertainment groups, cultural troops n'abalala. So oba oli muvubuka ng'osobola ebintu bino, naye kyenjagala okukubiriza bannayuganda bonna nga tutandise recruitment exercise eno, ekisookera ddala, recruitment eri free of charge, tetwetaaga ssente. Muntu bw'ajja n'akusaba ssente, oyo mukyamu era muloope. Era bwe tukukwata ng'oli fraudster, ng'ogezaako okuggya abantu ku ssente, tujja kukwata tukuvunaanye mu mbuga z'amateeka nga tugoberera amateeka g'eggwanga. Tukubiriza abaana b'obuwala mu bintu byonna bye mbasomedde wano bye twagala okurecruitinga, abameetinga criteria ezo baveeyo bajje batwegatteko ku ggwanga. Buli mwaka abaana b'obuwala babeerako ne quota yaabwe. Emirimu egya UPDF gigenda gigaziya, twetaaga abakyala. Bw'oba olina obuwayirizo obwetaagisa n'emyaka ng'ogituukiriza, oli mulamu bulungi, tukubiriza abawala bajje batwegatteko mu UPDF. Akalala akawayiro kenjagala kubiriza bannayuganda nti abo bonna bagenda okujja kubeera recruited, tusabye empapula ez'okusoma Tusabye ebbaluwa z'aba LC ne ba DISO n'abalala, tuleetere empapula entuufu, authentic documents. Bw'onooleeta ebintu ebijingirire oba ebitali bituufu, tujja kukwata era tukuteeke mu mbuga z'amateeka. Tweyanziza Bannayuganda bonna emyaka gino gyonna abazi batwegatako ku UPDF, abazi batuwagira nti UPDF gye lyammwe. Tubasiima obuwagizi, tubakkiriza mujje mutwegateko tuservinge eggwanga lyammwe. Era ffe nga UPDF tusigala twekubidde ku musingi ogw'empisa ogw'okwagala eggwanga lyaffe n'ensi yaffe okutwaliza wamu nga East Africa ne Africa. Neyanziza.